Bobi Wine ensobi kyasobola okukola kwe kulowooza nti ajja kugenda mu kalulu bamukubira akalulu kajjewo Museveni Bobi Wine afuuke president kubanga ekyeera ndowooza waliwo abajja kugezaako kukimuteekamu kati oyina support oyina abantu n'olwekyo genda gwetutwala gwe abamu baagala just kumufunirako obufo amutambulireko afune bwa kansala afuneyo omusaala akole ki naye ng'ekizibu ky'eggwanga kijja kusigalawo.